Kangamba sigala natuzanye, netugenda netutandika okuzanya. Kati wetwamala netuvaayo, nenvaayo nze angamba, "Kangende ewa maama, mama ajja kukola kikunkuba kibooko mba ntudde." Nenvaayo nenjija nengenda nenzanyawo kumpi kumpi waka awo kusomero, anti essomero kumpi ne maama wakolera. Kati nengenda awo nentandika okuzanya, nenzanya, nenzanya, nemaliza, nengenda nenaaba, nziramu nengenda wali eri nentulawo nenzanya ne bali eri. Kati wenamala ekiro saa 3 netugenda okukola kyokwebaka, namama nambuuza, "Ovaawo?" Neŋŋamba, "Badde nemikwano gyange eri, nenvayo nemaliza okunaaba nenzija wali nenzanyira wali." Naŋŋamba, "Kati gwe ngenda kubba kibooko." Natuma oli omukazi oli antisaba, namutuma kibooko. Kati oyo we yagenda okukima kibooko, n'akwata walagi namungira mu mutwe. Natugudde eri ndikulaba TV, n'akwata ekibiriiti n'akakanyuga n'akakuma n'akankanyugira mu mutwe, negukwata omutwe omuliro. N'akwata amazzi n'aganjira nti omuliro ne gwali gukyayaka. N'akwata amazzi n'aganjira, omuliro ne gulekera awo. N'agenda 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 ku ddwaliro n'aleeta tube n'atandika okunsiiga neneebaka. Yakutwala ku ddwaliro ki? Teyantwala ku ddwaliro, yagenda ku ddwaliro n'aleeta tube. Aleeta tube n'akusiiga. Byaliwo ddi? Leero Sande, byaliwo Mande. Ani muyita maama. Naye nga yakuzaalira ddala? Yakuzaalira ddala? Nedda, amuculozi. Ani? Amuculozi. Nali nze nali ngenze wa mukwano gwange, anaaza okusimula ennyumba nakoza ebintu because yalina stress ze ng'ezekibiina. Kookolo akwata mu bitundu by'ekyama n'okugaziwa mu basajja bwe bulwadde obukwata ekyokubiri mu kuluma abaami okuddirira kansa w'omawuggwe. Kulabira nti olina obulwadde buno obwa kookolo akwata mu bitundu by'ekyama n'okugaziwa oba prostate cancer kwe kufuka buli kaseera, okulumizibwa ng'ofuka, okufuka omusulo ogulimu omusaayi. Kookolo n'okugaziwa ebikwata ku bitundu by'ekyama mu baami byewalika ate bijjanjabwa ne biwona. Aba BF Suma bakuleetedde Prostate Relax Capsules. Kozesa Prostate Relax Capsules, ayamba akawaga obutagaziwa oba okufunda, akuyamba okufuka nga bw'oteekeddwa. Abaami abongera amaanyi g'omu kisenge. Prostate Relax Capsules ddagala lya butonde 100%, lyakakasibwa UNBS, National Drug Authority ne FDA. Okumanya ebisingawo kuba ku 077 9 07 336 oba 0 7 0 1 7 1 1 6 36.